bw'owulira oluyimba Kasongo oyongera okukakasa nti olulimi kya bugagga obw'ensibo. Bangi bawulira oluyimba luno basituka ne banyeenya ne kugaliba enjole, era abamu ne bakwata ne mu biwato bya bannaabwe ne bazina omunyigo, era nga babiibya basanyufu bazibu olw'ensonga nti badigidde akayimba akaseeneekerevu ak'omukwano akagenda empola empola. Naye obadde okimanyi nti akayimba kano newankubadde nga ka mukwano naye kajjudde ennaku njereere. Oluyimba luno olwa Kasongo lwakolebwa bandi emanyiddwa nga Orchestra Super Mazembe. Eno nga bandi okuva mu Bakongo nga yajja mu ggwanga erya Kenya mu mwaka gw'74. Kale nga n'okukola oluyimba luno baakukolera mu ggwanga erya Nairobi. Abanywanyi ab'omu bandi eno bwe baali bagenza okukyalira munywanyi munnaabwe eyali amanyiddwa nga Kasongo. Munnange awo olwatuuka abayimbi okwali Katere ssaako ne Dodo Doris, bombi nga bayimbi mu bandi eno eya Super Mazembe, baalaba nga kyekyali ekiseera okugenda okukyalira ku munywanyi waabwe yali amanyiddwa nga Kasongo Songole mu maka ge gye yali awangaalira Bodi mu kibuga eky'e Nairobi. Wabula baneeno mu kutuukayo Kasongo tebamusanga, era baasangayo mukyala we, bwe batyo ne bamubuuza nti Kasongo omukubi waffe owa gita aliriddawa? Wabula n'omukyala teyali mubi, n'abaddamu nti bannange nammwe mutuukidde walungi, anti nange mmaze ennaku nga sikyamulaba ate nga simuwuliza, kati ate mmwe bwe muzza okumumbuuza kinnyongedde okwennyika omutima kubanga simanyi wa gy'ali, olw'ensonga nti yali amaze ennaku nga tali waka. Kale ng'omukyala w'obuvunaanyizibwa kyali tekiyinza kumulobera kweraliikirira nga si ku lw'omusajja amubulako n'amulekera amabujje, ate nga n'ebikozesebwa waka byali bifuuse bya lusuluuju nga bawammanta biwammanta olw'omwami okubeera nga yali avuddewo. Bino byonna omukyala yabinyumiza banywanyi be ababbandi eno, era bw'atyo n'abasaba bakole ekisoboka okulaba nga bamunoonya. Kinajjukirwa nti ebiseera ebyo tewaaliwo masimu ga buli wendi nkufuna nti mugenda munoonyeza ku lukomo lw'essimu. Omutimbagano tegwaliwo nti oba onoomuyisiza akameseji ku WhatsApp, Facebook oba X. Nedda, bano kye baakola baatuula bulungi nnyo mu ddiiro lya Kasongo ng'omukyala ali wali agabegese nga bakwata gita nga batandika kuwandiika luyimba. Era wano omuyimbi amanyiddwa nga Dodo Doris ye yabitandika mpola mpola, wakati mu kusaagirira nga bwakuba omukyala olwali n'atandika okkoona entoli mpola mpola. Bw'atyo Katere naye n'atandika okuteekako, era ng'ono ye yayimba korasi nga baagala omwami ono akomewo. Kale bano kye baali balina okukola mu mbeera eyo olw'okuba nti tewaaliwo masimu, baalina kuwandiika luyimba bagende mu studio balurikodinge baluteeke ku ndeereetu zimukoowoole yonna gy'ali asobole okudda eka. Munnange era terwalwa, bano nga batandika kugattagatta bigambo nga bawandiika luyimba. Katere yali muyiiya wa bigambo mulungi, era bw'atyo yawandiika ebigambo by'oluyimba luno n'abisuula mu mudigido Dodo Doris gwe yali amaze okukola, era bwe lutyo oluyimba ne luggwa ne lutwalibwa okulikodingibwa. Oluyimba luno oluvannyuma lw'okulikodingibwa lwafuuka ensonga, era ne lubeera olumu ku nnyimba z'ebbandi eno ezisinga okuba ez'omuggundo n'okwagalwa. Oluyimba luno lwayimbibwa Katere. Bandi yaabwe eno mwalimu abayimbi omwali Kasongo Songole ssaako ne Kasongo Wakanema, era nga bano bantu banjawulo. Wabula oluyimba luno we lwalikodingibwa, Kasongo Wakanema yali anaatera okuyingira bandi eno. Bandi ya Super Mazembe yatandikira mu ggwanga erya Congo, era nga yali yeeyita Supervox, wabula oluvannyuma yakyusibwa n'etuumibwa Super Mazembe. Ekyamazima oluyimba luno abaluwulira muyinza okuwulira ng'olw'essanyu, naye ebigambo yadde byali bya mukwano. Naye mwana wattu temwali ssanyu yadde, anti kakoola nsi kokka kagamba Kasongo yeeye mubali nangayi, kitegeeza nti Kasongo mwami wange, Kasongo nga nawewo, Kasongo nfa zonga libalaye, koma weeka mu bufumbo bwo. Era nga bw'obigattagatta bitegeeza nti Kasongo mwami wange nfa, koma weewaka. Oluyimba luno baaluyiiya nga lulaga omukyalo ow'omu maka ng'alaajanira omwami waaludde nga tali waka, era ng'agamba nti bwe mbeera ndi mu nnyumba mpisa amaaso mu madinisa ne ntunula ku nguudo okulaba oba luliba olwo n'okomawo, njagala mmanye mukwano ddala olikomawo. Agamba nti mu bufumbo buno bwe ndimu abaana buli kaseera bambuuza maama taata yalagawa, naye ng'ekyokubaddamu sikirina. Mwami wange Kasongo, bw'obanga ddala gy'oli era nga ddala olikomawo, funa engeri gy'ontegeeza nti ddala olidda, olw'ensonga nti
abaana bo bakumiisinga. Kale nno ggwe wennaawuliriza oluyimba nga luli mu lulimi lugwira nga tonnaba kusituka kudigidda mukiri, sooka onoonyereza ebigambo ebiri mu luyimba luno bitegeeza ki, kubanga oyinza okudigida akayimba naye nga mwana wattu kakulukusa amaziga. Kasongo yeye mubali nangai kasongo ngana weho songa libala